ngomusajja ayita mabega ngaolunaku ayinza okujja nakozesa emirundi ng'esatu. Ali just told me to change the story to tell the people that I was being robbed in Ivan's house and the man been harassing me, so that that's why I get the cancer, but I didn't do that. Abantu banoonyeza content naye Hadija Kigozi mukazi gwonoonya content, mukazi gwonoonya content. Sikuyinaako buzibu, sikuwala nakuba wali omberereddewo mu mbeera embi, naye ekibi kisigala kibi ate ekibi kigwana wala. Taginga Hadija Kigozi awulire byakola ye, ssaawa tumugambeko. Gamba nti ye in Mama Black Man's Voice. Kaakati Hadija Kigozi nabagamba kawe mabega kawe nti Hadija Kigozi amanyi okunoonya ng'otrendinga, n'ayagala okuggyako story. Bw'alaba nga story eyo tegenda kugyayo kyayagala kuba views, omanyi kyakola, akugamba gyogera bw'oti ne bw'oti ne bw'oti, n'akuwa script nga ye nga YouTuber emukolera, naye nga gwe ng'omuntu w'oba teweefuddeko ogwa mu katyabaga. Mbuuza batya? For example, mujjukira story ya Dushi ife ishu twazivuddemu nga clinic ne tuzikwasa baloyazi baffe. Mujjukira bwe yakozesa Dushi ensobi, Dushi yasoma ekyalaani okukakana bambi mukazi wattu nga bamugamba ayogere ebintu ebitakwatagana, okukakana nga byali bigenda muleetera akabasa. Ku luno mbuuza, ani gwe yapangidde kistole ekifu ekivundu ekiyika n'amasira ng'amuziika wabula ate nga ye ayitawo? Waliwo kadama omu, anti bakadama wembavuma obusiru sometimes, nga mugamba Dr. Sefko vuma nnyo, Dr. Sefko sana wala, naye nga atenze mbamba buulira kituufu. Kati wuliriza Hadija Kigozi kye yakoze kadama, agenda gwa ku sitole ya kadama apamira ku lubuto. Kadama ensonga lwaki afulumira ku lubuto, Allah amusasira awone ashfaatullah, nsaba Allah amusasire, yafuna kansa w'okukyenda. Kansa w'okukyenda waniino ne babeeranga obubi bwe bambi, kaakati babusenera wano ku lubuto waafulumira. Bambi nno nabwe kitee story bwe yatuuse ku Hadija Kigozi nga mugamba tokyogera ekyo, togeza n'oyogera nti oyina kansa bantu kye bagenda kuyamba. Mbuuza yamugamba ayogera atya? Nangamba atakikole mangu, naye omanyi ekiriwo nategedde ekirinnya lyo gwe kusira kusira olwo jja gyekyusaamu otyo ng'ani akugamba? Hadija ndeka nangamba kiri ogenda gyekyusaamu nkulaba oli mu bulumi bw'amaanyi, naye abantu okuyamba njagala nkuba story nti wali mu kiyumba Mogadishu. Mpulira oli wali mu kiyumba e Mogadishu nira omusajja ow'ewaka yali akukozesanga mu kabina ate mukyala wo yalinganga musawo. Nangamba oyagala bwetaaga buyambi kuba abantu bajja kuno nembawa interview. Obujulizi bwonna mbuyina, amaloboozi ngayina, vidiyo ya kadama njiyina, byonna ngenda kubibalaga. Bannange Hadija Kigozi mumugambeko, naye tufaa omwana nga mugamba akole story agamba omusajja yali amusiyaga, nabwe kityo nno nga naye kadama nga mumanyi bakadama obusiru bwammwe nga nakyo kivaayo ate kigoberera script ya Hadija Kigozi. Bambi kikazi kyattu tekimanyi nti Hadija Kigozi yayagala views na likes na kulanga nga we mubimanyi ebyaba content creator. Kumbe bambi ono yeeziika, abantu baagala kumuyamba, naye bambi yayiya story enfu. Omuwala nkubidde nangamba Sefuko Hadija Kigozi yankozesa ensobi, neegayiridde ensi yonna yonna eggwanga lyonna linsonyiwe. Amazima tebansiyaga wabula nalwala obulwadde simanyi gye bwava obw'okukyenda, kansa w'okukyendera okakana nga sikyafulumira mabega, kati nfulumira kukyenda wano ku lubuto. Naye amazima Hadija yankaka mbutukole story y'ennaku nsobole okufuna sente, naye ate abayambi abaagala omuyamba bamuwadde akakwakulizo kamu, ayogera amazima yabaaki? Kubanga empapula za diagnosis ziraga birala, buli kimu kiraga birala, ate eno story ku YouTube etambula ndala. Nabwe kityo no, on behalf of that kadama ngenda kuba muteka kawo mujja kumulaba. On behalf of that kadama, allow me and her to apologize. Mwena mwena abafunye story enjweteke eya Hadija Kigozi ey'okunoonya content ntono mwana bali bamusiyaga nfu. Disregard that video etambula, bambi omwana yetonze
ngenda kumubatirako banange mumulire naye Adija Kigozi nkusaba bambi bera muntu mukuru bera mwana musilamu goberera amateeka g'eddiini tolimbanga abantu oba banonya mu content bagambi lumunti banonya mu content banange olabanga waliwo omulema tofunyangalo omwana oyo afulumira ku lubuto teyandi badde gwe kumugamba kujweteka story alimefuna buyambi choka omazo muwe bifu ngera bo wakola douche no mugamba kati koma auto clarifying kati oli mukumuyita mbo akome wayo geda mazima ye atunulengo msiru mu media kumbe gwe no itawo ngabo wakola oli omwana nayo gera tena smacharani atika tinikola ku Malcolm simanyanga atika tidwali simanya bichi mukazi watu ebigambo nebi musukirira nako ngatai nayo na chigambo cha rusau cha manyine echa na chimu simu bubi nenge nsobye zozo nacho vana kukwata nenkusabula tenga nkwagala nya Adija Adija mbereddewo Adija nkuwadenga content Adija yamba yuwa oli mukazi girl child kai tochikola kula safe chikole kula girl child singawa na wade mganda wa mwalanga ya fulumila kulubuto wani mwade storage wa umano uyo banji kuma mgena kwebu za story yedieta nja kujibaraga mbawe kasavu kanyamana kasavu kanyamana mbagara nyo mbagara date mwedabida aba mozimbe mozimbe baku gamba baku zimbile nyumba angeno kuloni eno sibe baji zimba na ye nyumbe iwe denga neni nga yegasa boboli netaka ni bobatoli netaka wakujitika jangu mtese nabo bakuwe nyumbe wede osasula mpola paka ngojimazeyo ni bakuwe bipapule bijuwandi obe biwandi kovi ayo banangi ba mikwano Adija Kigozi tabakoze sensobi ba content creator Adija Kigozi tabakoze sensobi Adija Kigozi bambi sikuvumye sikuwala na naye Adija Kigozi chusamu okoze seza abantu banje ensobi nga basirika ngabasirika nze wali ompadde kauchi story ningamba asefu kumkono gwenda na Adija Kigozi sija kuwa story ni zeminyira tetu awukani ni injirika ne Adija Kigozi ate obanga bambi media yo je kubo lyo jisiza me doctor niko kufera fera abantu ngo bayia zi story ofune relevance echo chichamu bambi chayogera kitufu bambi ba YouTuber temukozesa bantu nsobi still osobola okufuna relevance na mawulire amatuufu ng'ogafunye mu makubo amalungi okitegeera simu bubi Adija avaye wetondere gwanga Adija butavaye kwetondera gwanga tugenda kukitegeera nti okikola kagenderere okulimbalimba abantu n'otufera bisitole bye tebibaayo kyovala banze wano omuntu gwenneesiga yadde simwagala sikyali wange nnyo simuwalana naye ate ebintu biwe mbira bansobola obyesiga ye SB4 ekyamucha yakimanyi emunyigira naye ate njagala nnyo omukazi we naye ebintu bye bicontent bye biri biti olaba story oli nagamba nti kino kiba kyekyo soko olinde si gwe bagamba atazaayo sente ze be bamanyi nze kasitata takulangayo story gye mmanyi yakifere gwa yina omulimu ng'ogwambuka waggulu wa miliyoni emu oyagala kuzimba kizimbe ki oyagala nyumba yakusulamu oyagala maduuka oyagala akedi oyagala nyumba ki babikolera nyumba yonna kasitata suka miliyoni atano ku namba yabwe y'essimu gye ngenda okuteekawo oba akawunti yabwe mubire nga mbatapingako mbagala nnyo mbagalira ddala naye Adija Kigozi kyusaamu kubanza Adija Kigozi amawulire go sikyagesiga nga nze omuntu sikyesiga bintu byo I don't know why simanyi kino kigenda kulekawa confidentiality eyojoyina n'abantu b'okolako interview okitegeera privacy yabwe confidentiality yabwe kugamba I don't know why Adija this is very unprofessional Adija at first kunze you seem to be professional that's why I've been working with you for all these years I love you so much that's why I'm even being lenient kubanga wambire umbrade buli no jano ndabako bichi I appreciate the good thing choina kumtimira omuntu enasimako naye kibi kyogerwa kwa Adija nsoli kwagala egwa ku Adija kyusam lekera okuyiya story ate lekera okuleta story nga zisula bano omuzibu nga gwoyitawo that's bad Adija that's bad didn't see way tugamba walai okitegeera ayatul munafiq thalatha obonero bw'omunafusi buli busatu idha haddatha kadhaba singa abeera anyumya alimba Adija oli munafusi omanye zambiri omunafusi kale ze nkubulidde ero salira bwerero sibira bwerera ga mashariya gajemu oyite bute kumanga ate omunanfusi nayise obute omunanfusi tasembirira nayise bute